Omwana amanyi agasirikiddwa ow'emyaka 11 ng'asoma kyakutaano ku somero ya High Quality Learning Center Nansana alumiriza nnanyini somero Suraji Kazora okumusobyako n'oluvannyuma n'amusuubiza okumutta singa anaabako gw'abuulira. Bino lugudde mu matu g'abakulembeze ba Nansana East 2 okuli ssentebe Dickson Mayiga n'ow'ebyokwerinda Joseph Lutuama ne bayita poliisi eze n'ekwata Kazora era tubasanze ku ofiisi ya LC ng'omwana ategeeza nti omukulu w'essomero aludde ng'amukozesa oluvannyuma lw'okusoma okw'ekiro. Olyokola kyenkugamba itawo ate n'ogezaako n'ogamba omuntu yenna yenna. Ngolusomo lunatera okuddamu omwana ono yasabye nnyina aleme kumuzzaayo n'amubuulira ng'omusomesa Kazora bw'abadde amusobyako. Era bino bazadde b'omwana bakira babyogera amaziga gabayitamu. Okumutunula maaso ng'akaaba bukaaba ng'aŋŋamba ebyo ng'akaaba bukaaba ŋŋamba enjayishuwa n'aŋŋamba yimaati kika Kazora akozesa ekiro bwe tumala okusoma night crepes ŋŋamba maama omusajja yaŋŋamba ajja kunsanyawo nayogera akaaba. Nakola statement ne baturifaringa ku ddwaliro lya poliisi ne tugenda omwana ne bamuekizameninga nga kituufu musajja abadde akukozesa. Oluvannyuma omusirikale wa poliisi abadde mu ngoye eza bulijjo agenze n'omwana ne nnyina n'abamu ku bakulembeze b'ekyalo okubadde Defense Joseph Lutuama ku ssomero era omwana n'abalaga ekibiina mu abadde ng'amusoberezaako. Mama tugambye nti Kazora we yatuuka ku poliisi n'amukonjera nga bwe abadde amubanja fiizi kwe kusalawo amuwaayirize nga bwe yakwata omwana we. Kati nze muwaayiriza agamba nga bwe mbadde sisasula school fiizi sisasulangako school fiizi ku ssomero yadde 10 naye nga ne receipts zirina kwe mbadde ng'asasulira. Njagala bwenkanya. Manyi abaana abalala bayinza okukola ki? Ssentebe Mayiga n'ow'ebyokwerinda bategeeza bwe bati ku nsonga eno. Ekikolwa ekyo ekyakoleddwa omutuuze wange kituufu nkivumirira nnyo naye sikuvumirwa yena yenna, kikyamu nnyo kubanga aba ayonoonye fiita y'omwana. Nze obubaka bwe nkubiriza abanoonya amasomero nneegendereze nnyo abantu be bawa emirimu. Ajjako awatwala nnyinzikiriza bamuyambe mu nsonga eno balabe nga amasomero gatereeza n'abantu baago okwekyuriza mu nsonga nga zino balabe nga bazimaliriza. Kazora akyakuumirwa ku poliisi y'e Nansana nga bw'alinda okutwalibwa mu kkooti avunaanibwe ng'amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owesigyire bw'annyonnyola. Omusajja ono essaawa zino akuumibwa Nansana nga fayiro ye yatwaliddwa dda ku ofiisi ya resident state attorney okuba nti n'agituulamu ayongere otuwabula ku nsonga eyo naye nga tusuubira ku mmande ajja kuba asimbibwa mu mbuga z'amateeka ku bujulizi bwe buli. Abubatuusa yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.